abantu bangi bazze bavaayo nga boogera ku nsonga zino tutegeddeko nti bali kutiisibwatiisibwa. Njagala kubira omulango w'ekitiibwa sipiika n'abakulembeze abalala abazze boogerebwako mu nsonga zino ez'enjawulo. Muleme kubeera batiitirizi nakukola bikolwa bya kitiitiizi kutiisatiisa bantu. Muddeemu bannayuganda bye babuuza. Ne bwe munalowooza nti mujja tiisatiisa abantu aboogera ku bintu bino, munaatiisatiisa bameka? Kati nga nze abantu bambuuza naye Ssenyonyi totidde n'abaka aboogera ku nsonga zino n'abantu abalala, tetulina kye tugenda kutya. Kino kyenkola buvunaanyizibwa bwange tulondula ssente y'omuwoomusolo. So sipiika sirina kye mutyako, muwe ekitiibwa nga sipiika era leka nsubire mpa ekitiibwa nga leader opposition. Ne mu kumuwa ekitiibwa nina okumubuuza ensonga zino nga twagala embalirira ku ssente y'omuwoomusolo. So tuleme kutiisatiisa bannayuganda babuuza ebibuuzo bino kubanga kye bakola ssente zino zaabwe. Ebya sipiika Anita Among nkugambye si birungi yadde akamu n'akeddagala anti-LOP leader of opposition Joel Ssenyonyi enkya y'olunaku olwaleero avuddeyo n'akamula ku ddoboozi eri abo bagenda mu maaso n'okubeera nga batiisatiisa nti oba oliawo lwesonyiwe ensonga z'okwogera ku mbalirira y'ensimbi y'omuwi w'omusolo ezigenda mu maaso n'okubeera nga zisaasaanyibwa paalamenti. Joel Ssenyonyi agamba si wagenda mu maaso nakubeera ng'asirika mpaka nga sipiika avuddeyo n'agenda mu maaso n'okubeera nga annyonnyola butya bwe bagenze mu maaso n'okubeera nga bakozesa ensimbi y'omuwi w'omusolo. YouTube channel yaffe eno bagiyita Beyond the Newsroom, ate tugamba nti tusukkuluma n'abalala we baganoonyeza kye tugamba nti where untold story is revealed. Ebyo bibaleka emabega ffe tugenda mu maaso n'okubeera nga tubireeta. Kakati nkusaba n'obuwembeefu obw'ekika ekya waggulu nga bw'eri enkola yaffe vidiyo eno sooka ogimpereka like, ate gwe atanasubscribinga genda mu maaso n'okubeera nga osubscribinga onyige mu kadaawo, then bw'oba omaliriza ate ontereko ne ka like vidiyo eno egende maaso n'okubeera nga etambulira ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Kakati nno njagala genda mu maaso n'okubeera nga nkuwa vidiyo eno naye gwe ow'omutima omunafu nkusaba munnange genda mu maaso n'okubeera nga weesiba 2 anti oba seekyo osukke ne ku 2 weesibe 3. Kakati nno Joel Ssenyonyi agamba bagenda maaso n'okubeera nga bamutega akakodyo k'okugenda maaso n'okubeera nga yeenyigira mu buli bw'enguzi bwe yali agenze okulaba ku musajja mukulu Honorable Segirinya Muhammad ne bamuwa ssente ezimala ennaku 5 kyokka nga yawandiikira Parliament ne Speaker nti wakumalayo olunaku lumu era n'alaga nti ssente ezo yazizizza ku akawunti y'akakiiko akadonyereza ku nkozesa y'omu ssente y'omuwi w'omusolo. I went to Nairobi on behalf of Parliament to visit the Honorable Segirinya Mohammed because he's on the side which I lead, the opposition side. And I gave indication that I'll go for one night. I'll be there for one night and return to take care of other responsibilities that I do have. So I did go, came back, gave a report, I interacted with the doctors, gave a report to Parliament about the progress of this member and so on. A couple of days later, I saw a reflection on my account of money. They had processed money for 5 days as opposed to 1 day for which I was in Nairobi, which I had indicated I'll be going for. But I'm told they were processing for several others, so it was done collectively. I said, okay. And so I did submit all of that because I said, no, I was there for one night. So I should not be paid for 5 days. But that process delayed. And so the money was not deducted off the March emoluments. So I was told it will be deducted off the April emoluments. I said, no, I'm not going to wait for that. So I withdrew money from my account for the 4 days, and I went and deposited that money in the accountability office. And I got a receipt for it. Kakati ono waneeno wasinziridde n'ategeeza nti ye si wagenda maaso nakubeera nga yeenyigira mu buli bwanguzi era obwo obutego bwe bagenda maaso n'okubeera nga batega bannakibiina ky'NRM ye si wakubugwamu. Kakati nno ayammalidde mukyala amanyikiddwa nga Betty Kamyaka liiso wa gavumenti nti aleke kuttira bali banguzi ku liiso mugamba nti alina byatya agambye nti
Betty Kamyavaayo ogende mu maaso n'okubeera ng'okwata ku nsonga eziruma bannayuganda ne ku mbalirira y'ensimbi y'omuwi w'omusolo ate ofiisi ya sipiika zegenda mu maaso n'okubeera nga ssente ezo ekozesa mu ngeri emenya amateeka oba okuzidiibuuda obudiibuuzi. Oweekitiibwa Betty Kamya munaye teweesuulirayo gwa naggamba obuvunaanyizibwa bwo mu mateeka buli kiriya bulambu bulutulu bulungi. Tuyinza gamba nti Auditor General ali mu kuoditinga kakati nzijja kunoonyereza nedda. IGG kitongole ekyetengerera so tekiyinza gamba nti omulala ali mu kunoonyereza nze mbivuddeko. IGG biki kyotya kubanga etteeka likuwa bulungi obuyinza okunoonyereza ku muntu yenna ku nsonga zonna nga tolina nagwebuuzizaako. Katoyinza gamba nti ate kakati Auditor General ali mukola audit nze mbivuddeko nedda kubanga obuzibu obuli ku nsonga ya Auditor General era naye namuwandiikidde nga mutegeeza nti okusookera ddala twakitegeddeko nti Speaker yasabye Auditor General asindike wano ttiimu banoonyerezeemukko naye ttiimu eyasindikiddwa Auditor General ye ttiimu ebadde auditinga Parliament emyaka gino gyonna kakati kyanjawulo ki bagenda okukola era bagenda kusiiga kazigo wayitewo ebbanga tono Speaker afe yagambe nti mulaba Auditor General afulumiza ripooti ng'etwejjeereza tetulina musango gwonna tugamba ekyo nedda. Sinzira ku Honorable Joel Ssenyonyi agamba nti Madam Betty Kamyavaayo ogende maaso n'okubeera nga wenyigira mu nsonga eno naye bwegutaabe bwe gutyo tetuli bakukkiriza bijja kgenda mu maaso n'okubeera nga biva obaolyawo mu lipooti Auditor General gy'anaaba agenze maaso n'otuwa kubanga tukimanyi nti era bulijjo bwe bati bwe bazzenga bakola ebintu byabwe. Kakati nno full figure ayambalidde His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'amugamba nti mwe abakomandinga abantu abavuma kabaka. Kyagulanyi nno byavudde olunaku olwajjo n'agana n'agamba nti abavubuka nga bo baasiiwuka busiiwuusi mpisa wabula abantu bakoowu bukoowu. Nabyo mbaka Kyagulanyi ayogera forofoto oba yeetagali abo tugenda biteeka ku bifa mu social media. Social media tulina omukulu muwanga kivumbi ali mu Uganda. Ennyonyi zo nja kuzirinyanga kubanga nabazirinyanga 20 years back. Ennyonyi kakati bamugamba gw'olwana naye ali mu Uganda. Lwaki abaana bavuma Ssaabasajja Kabaka bakyamuvumira ddala n'ebijambi atasobola kukyogera ekyo. Mukyala Nakangobi Jennifer Fulufiga nkugambye bw'ati naye President nga bw'atera okugamba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nti ebitalina makulu ate tetubiwa makulu kale era n'ebigambo bye bityo kubanga alemereddwa to direct quote oba okukwotinga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu nga bwe yagenze maaso n'okubeera nga ayogera ebigambo bye akume atakumira mpeera batuyita beyond the newsroom. Ate mnange where untold story is revealed. Liking, subscribing, sharing. Ate tulabenga omwezi guno tukuba at least ba subscribers 12 then ate tugende maaso n'okubeera ng'ekintu tukitambuza mpola mpola.